Amawulire agakwata ku Ssaabasajja Kabaka gyali kwogatta n'embeera gyalimu gasigala gakyali mombo oluvannyuma lw'okubanga ebifaananyi ebyavaayo jjuza okubanga bisafesingira ku mikutu gya social media gamba nga Facebook nga binonno byali bipostingiddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga kwogatta n'omukutu gwa Facebook ogwa State House ye Kenya bali bapostinze nga balaga nti Kabaka ate yali mu nsi ye Kenya jali agenze okubanga ayogeramu n'omukulembeze w'eggwanga eryo abantu bangi bavayo ne bagenda maaso ne bagamba nti bine bifaananyi byali bigatte bugasi era nga si bituufu era nga si bya Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda abantu bagenda maaso ne babuusabuusa ebifaananyi bino era nga bayina wa we basinzira okubanga babibuusabuusa bagamba nti oyo eyalabikira mu bifaananyi si Ssaabasajja Kabaka wabula bwabanga bine bifaananyi tebyali nga bigatiddwa bugattibwa byandibanga omuntu eyabirabikiramu ate si Ssaabasajja Kabaka yennyini amawulire gakyagenda maaso n'okubanga gasafesinga ku mikutu gya social media gamba nga Facebook nga geeyongera okulaga nti Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera nnungi era ng'amalala gagamba nti tali na mu Buganda ku ssaawa eno yennyini nnyini kino kigenze maaso ne kibanga ate kyeyongera okubanga kikakasibwa oluvannyuma lw'okuba nti olunaku olwaleero Ssaabasajja Kabaka talabiseeko eri Obuganda nga bwe kibadde kisuubirwa kubanga leero abadde ajaguza emyaka 21 bukyanga ate awasa omwagalwawe amanyiddwa nga Nnaabagereka Sylvia Nagginda olunaku olwaleero ziri ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana era nga lwali lunaku lwa kutaano nga 27 omwezi ogw'omunaana mu 1999 awo nno embaga eyamenya ebitooke bwe yabeerawo nga Ssaabasajja Kabaka ate awasa omwagalwawe ono Nnaabagereka Sylvia Nagginda Nnaabagereka wa Buganda kinajjukirwa nti embaga eyo yali mu byafaayo nnyo nnyini ddala era nga yayeetabwako abantu bangi okwali President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okwaliko ate ne First Lady wa Uganda Janet Kataha Museveni kwogatta ne Kabaka owezzulu nge yali amanyiddwa nga Goodwill Zwelithini eranga n'abantu abalala bangi abayeetaba ku mbaga eno ate no munnange olunaku olwaleero abantu bannayuganda kwogatta ne bannabuganda oba n'abaganda babadde basuubirwa okubanga Ssaabasajja Kabaka leero analabikako eri Obuganda aberenga ate ayogerayo ekigambo kimu oba bibiri eri Obuganda naye tekisobose era ekyo ne kyeyongera okubanga ate kireeta okutankana mu mitima gy'abantu nga bagamba nti byonna ebyogerwa byandibanga wama bituufu nnyo nnyini ddala kinajjukirwa nti Ssaabasajja Kabaka yalabikako emabegakaawo eri Obuganda bwe yali nga ali ku matikkira ge ag'omulundi ogwa 27 era Obuganda ne bumulabako bwe butyo okuva olwo ate bigambo bingi bibadde bigenda maaso n'okubanga biyitingana nga byoyongera okubanga biraga nti embeera Ssaabasajja Kabaka mwali si nnungi binonno birese emitima gya bannayuganda kwogatta n'abaganda nga gyewanise okukamala era nga bangi bagamba nti bw'abanga Kabaka ali mu mbeera nnungi obanga yonna embeera gy'alimu aveeyo aberenga alabikako eri Obuganda ate emitima gy'abaganda ne bannayuganda okutwaliza wamu giberenga wama jika bino byonna biwulirwa naye nga tebinnaba kubanga ate birabibwako oba tebinnaba kubanga ate bikakasibwa era Ssaabasajja Kabaka tannaba kubanga alabikako eri Obuganda gweno munnaffe atulaba wano ku mukutu Rain Media wenvirayo n'embeera nga nkubuuza ekibuuzo nti gwe olowooza Kabaka ali mu mbeera ki olunaku olwaleero lunaku lukulu nnyo nnyini ddala lwaki Kabaka talabiseeko eri Obuganda yabaffe bwabanga ddala Kabaka yali Kenya Rachi era teyavaayo kubanga ayogerako eri Obuganda oluvannyuma lw'okubanga balaba nti emitima gya bannayuganda n'abaganda gyali gyewanise okukamala yabaffe ebifaananyi bino ebyavaayo kubanga bisafesingira ku mikutu gya social media ne bibeera nga birabibwako ate abantu ne bagamba nti byali biyunge buyunzi lwaki Katikkiro Charles Peter Mayiga ye kennyini yavaayo n'abeera nga apostinga ebifaananyi ebyo ng'ate bigambibwa okuba nti si bituufu yabaffe kiki
kicho echiri emabega wokubanga kabaka talabikako eri obuganda. Wandika wansi mu comment section manye endowooza yo wano ku mukutu Ready Media. Nyongero kujukiza nti tuteredwa mu ensimbi aba World Gossip Uganda era gendo berengo ba checkingako. Link weri mu description box kogata ne mu comment section weri yesoka. Gendo berengo ba checkingako ate omanye byebakola. Until then, it's gonna be a goodbye from me. Ren Row, just be my name. And right about now, I sign out.